abe byobufuzi Lord Mayor neba MP alla yakola ensenu ngazi fenna tujawo nesimanyi lwaki abamu ekintu ekyo bali mu kitegeera tifenna nebo bamuwanvu nnyo futi mukaaga teri ayinza kuga nti wange onsikiriza enjuba tentuukako kati buli omu w'obeera obuyinza bwa Allah n'okusaasira kwe okutuukako mu kino banyo kyaba bakyali mu nkomyo olw'ensonga z'ebyokulonda mubenga mubata badde ewaabwe ekyo tukisaba nga bannayuganda kyobunkenke obuli mu nsi tubenga tubumalawo bingi ebibaddewo badde muwulira nti abantu babakwata bantu babasiba wetwogerera ekintu ekyo kyo kigenze sikyakiwulira naye ekyabasibe abali mu makomera ekyo kyo kikyaliwo tubasaba mubenga mwekuba mu kifuba bonna abali mu makomera mubenga mubata buwambe olunaku omukulu atwala eggwanga lino ku muntu yayongedde era okulaga nti takyalina gy'alaga in fact yalayidde okubeerawo life president n'agamba n'amawanga ag'ebweru galeme mugamba ku nsonga yonna olunaku lwajjo yayombye buyombi ne musajja mukulu emyaka gy'ogendamu okufuga egikunukiriza mwana lwaki tota ntebe yabagambye munveeko you are idiots nafudde ekitiibwa nga munnayuganda ku lunaku omuntu lw'olayira ng'ogamba nti walondebwa ng'okozesa olulimi olufaanana bwe lutyo nti idiots abantu abakugambako nti demokulasiya mu Uganda ngataliiwo those are idiots abantu abakugambako nti lekeraawo okutta bannayuganda idiots abantu abakugamba nti bannange wabeerewo eddembe ly'obuntu nti idiots